Wewa nkwanirizaako mulungi gwe natwaba ku Next Edition TV nenkwebaza emirimo gyogera maaso n'okubanga okolera eggwanga yonna gy'oli bitundu by'eggwanga byonna ebyenjawulo weebale kubanga mikutu gyonna gy'osande okubanga ogoberera okubanga ofunirako amawulire agatambula mu nsi. Next Edition TV ogufudde omukutu ogusingira ddala. Subscribinga, sharinga, commentinga tusobole okubanga tambula ffenna. Ndine mukwano gwange Marvin po ku kamera ateera omwanjuzi omutesite simulala yenze Frank Asiri muzukulu wa Kyaddondo aka MC Mayor nganze ntambula nayo ku speed esinga okubeera ey'enjawulo. Nagamba nti guno omukutu tetuli all about politics, tetuli all about bikoze bitya wabula tukwata ku buli nsonga yonna eyo gye tulowooza nti munnansi oba munnayuganda naddala gwawulya olulimi Oluganda naawe asobola okubaako n'omuntu gw'olina ng'asobola okukuvuunulira mu lulimi Oluganda nga munnange ensonga zino zikutuukako bulungi nnyo. Ensonga nyingi eziri munda mu ggwanga erya Uganda, ensonga za FDC zikyefudde, ensonga za FDC Besigye alangirira mulala, ono naye alangirira mulala, n'ensonga endala mpitirivu. N'ekisinga okubeera ekikulu nti njagala kukutegeezaako gwe munne Uganda agenda maaso n'okubanga atongoberera nti ebyo byonna biri munda mu ggwanga erya Uganda tewali walala webiri, biri mu nsi yo. Wabula nga njogera okutegeezaako gwe munne Uganda agenda maaso n'okubanga ogoberera omukutu guno nkweza nsinzira mu kibuga Kampala ekikulembera Omulodi Ssaalongo Erias Lukwago ate era nga eggwanga Uganda likulembera President Yoweri Kaguta Museveni. Butereevu ngenda kubanga ate ensonga gye twogerako ko nnaku olwaliro ye ensonga ebadde etambula naddala efubutuka eri mu bazungu mu tekinologiya yayongedde okubanga jjajjuka n'agamba nti abazungu bongedde okubanga ate beerandiza, bongedde okubanga bazimba tekinologiya ayongedde ddala okubanga afuuka ensonga mu kaseera nga tuli mu 5G nabwe n'agamba 5G oba 5G ne tekinologi ate nga tulina n'enteekateeka endala egera mu 6G tekinologi. Abazungu bali kugamba befudde ensonga nga bali mu kutonda kye twandiise ID 2020. Bwe twogera ku ID 2020 nakyo kika kya tekinologiya osofeya yingira ddakatale nene wankubadde nga mu Uganda tannaba kubanga atuuka abazungu beefubiridde okubanga bagenda mu maaso n'okubanga bamusaasaanya ensi yonna. Jjukira nti muna Uganda ze nkugamba enfunda eziwera nti omuzungu y'omu ku oyo omuntu oba kyekimu ku kitonde Katonda kye yatonda ekyefuubidde ddala okubanga kiwakanya ebimu ku bitonde ye bye yagenda mu maaso n'okubanga atonda. Kano tugenda katambula mpolampola naye kagenda kubeeramu ekyokuyiga kingi nti omuzungu yeefubiridde okubanga buli kintu Katonda kyagenda mu maaso n'okubanga atonda amazima ga Katonda mu ggulu akireetera okubeera nga kiri opposite naye atonda ekiri opposite nti Katonda bw'oba yatonda omuntu n'amugamba tosobola kutambulira mu bbanga omuzungu yajja n'akola ennyonyi. Ennyonyi naga nti omuntu akatonda ondaba nti kakati mutatambulidde mu bbanga omulabye bwabuuse. Katonda bayaga nti tosobola kutambulira ku mazzi omuzungu kyava aleeta idea gye twandiiseeyo eryato n'akulagira ddala nti omuntu asobola okuba nga atambula n'atambulira ne ku mazzi. Katonda baba yagamba nti ntonze omuntu fayina omuzungu alemeddwa okutonda omuntu naye omuzungu agamba nsobola okutondawo ebyo ebisobola okusaanyawo obulamu gwe Katonda bwe watonda okugeza amasasi obutwa n'ensonga endala mpitirivu nnyo. Kano njagala okawuliza bulungi Marvin omanyi bino tuba twogera ku bintu ebisinga emirundi ekisanze ne mbagamba nti tuleme kutunuulira bintu wano ku maaso gaffe gakoma wabula njagala otunuulire ekika kye bayita omuntu gwe bayita omuzungu obusobozi bw'alina nekikyasobola okubanga akola gwe Uganda angoberera nti Katonda atonze omuntu n'amuteekawo a human being naye omuzungu atakudde omutwe ogusobola okutonda omuntu n'abula n'anoonya tekinologiya ye nalina akyabuze but omuzungu agamba at least nsobola okutondawo ekyo ekisobola okusaanyawo gwe obulamu Katonda bwe watonda. Omuzungu n'atakoma ku ekyagamba again nsobola okutondawo k'ekyo kye ndowooza ekisobola okuwakanya ezimu ku ntuuko za Katonda nti Katonda baasazeho nti nkuwadde obulwadde. Omuzungu n'agamba nti nsobola okutonda eddagala erisobola okuweweeza oba okuwonya obulwadde gwe bubadde omusindikidde. Omuzungu ye idea oba ne ideology n'entegeera ye bwetyo bwegera mu maaso n'okubanga emuwa. Omuzungu takomye ku ekyo mu kugezaako kutondawo tekinologiya mujjukirawo akalwadde ka COVID-19 wakye twandiise coronavirus disease 2019. Akawuka kano kamaze okubalukawo mu kazinga ke Wuhan mu kibuga oba mu ggwanga lya China. Abantu bonna nga emirimu gyonna gizzeeko ewaka omuntu yeebuuza emirimu gigenda kusigala nga gitambula gitya. Omuzungu teyatuula yatandika okroninga betwandiise artificial human beings oba abantu abakole nga bakoleddwa wano nga bali man made ze ziroboti netandika okuzipositioninga
mu bifo ebyenjawulo mawufiisi ag'enjawulo nga robot esobola okwoza engoye nga robot esobola okukola buli kimu mu woofiisi byonna ng'akabonero akongera ddala okulaga nti human being obutonde bwa Katonda omuzungu atandika okubukubamuko ebituli ebiraga nti ne bwemutali ensi esobola okusigala ng'etambula. Njagala owulirize bulungi kati kenjagala tugende maaso n'okubanga twetulako kwako olunaku olwaleero. Omuzungu mu kaseera kano tubeeredde okusa ku record ne ku research gwe tulina buli sekonda eyita sekonda ugitegeera bulungi nti buli sekonda eyita okusinza ku research eraga nti abantu bana be bafa. We don't mind awo nga tetunatukawo nga sinaba nakuleetera bafaaki buli sekonda eyita abantu bana be bafa. Wabula omuzungu agamba okutuuka mu mwaka gwa 2023 yeetaaga okusinza ku byatondawo ayagala waakiri buli sekonda eyita abantu 10 be baba bafa mu nsi yonna. Abantu 10 buli sekonda eyita. Munnayuganda agenda maaso n'okubanga ngo yajukira buli sekonda eddakiika ebamu sekonda 6 kati kitegeeza bw'okubisaamu abantu 10 buli sekonda eyita emirundi 6 abantu abayitirivu. Buli mwaka kale nti okusaba ku research gwe nnina wano mu mwaka gwa 2023 miliyoni 6 ez'abantu be bafa buli mwaka. Nkiddamu miliyoni 6 ez'abantu buli mwaka bafa okusaba ku research gwe ngenda mu maaso n'okubanga nfuna. Wabula wano njagala ogende mu maaso n'okubanga ongoberera bulungi nnyo. Omuntu ajja kwebuuza nti bano bafa ki? Tugenda kava kumukumu ng'abakugamba ng'abali bakwita kulya lumonde oba kulya katogo. Tugenda kava kumukumu newe tunakamalira ojja kuba ogenze maaso n'okubanga otegeera ensi engeri gyegenda maaso n'okubanga ebalukamu oba ng'etambulamu. Okusinza ku research gwe nnina alaga nti abantu emitwalo 15 njagala owulirize abantu 15 buli lunaku. Nti olwaleero bwe tugamba nti Mavini bwe tugamba olwaleero ku makya bwe bukeerera we bunaatuukira enkya ku ssaawa 12 ez'okumakya abantu 15 okwetoolola ensi yonna baba bamaze okugamba okulugulamuko obulamu. Munnayuganda gwagenda maaso n'okubanga ongoberera tudda kubali ku 600 millions ez'abantu ezigenda maaso n'okubanga bafa. Njagala ogende maaso n'okubanga ogoberera bino byenkugamba nti tetunnatunuulira how many people abazaalibwa. Omuntu ajja kwebuuza nti naye ate abantu singa abantu bafa bwe batyo olwo ate singa abafa bo bandibadde batya oba ensi singa ekyaliwo. Tuyinayo ko betwandiyise abagenda maaso n'okubanga ate bazaalibwa betannategeera bo babeera bameka gwe munnayuganda agenda maaso n'okubanga ongoberera oba gwe agenda maaso n'okubanga otambula oba ng'otambula nange munnayuganda angoberera. Okusinziira munnayuganda ku mawulire gengenda maaso n'okubanga nfuna ku bino byenkwedde olunaku olwaleero abantu ezimu ku ndwadde ezisinga okubatta mulimuko omusujja gw'ensiri, mulimuko obubenje, mulimu kansa, mulimuko TB, mulimuko birwadde biyitirivu nnyo. Wabula wano njagala owulirize okusinziira ku research ne wetwogerera akyukakyuka nti mu mwaka gwa 2022 yali mulala 2023 mulala omwezi gwe tulimu guno ogwa 2 ogw'omwenda kya kirala ne ku mwezi gwe tubaddemu. Okusinziira ku byenkuletedde eby'omwezi oguwedde kibadde kiraga nti buli lunaku emitwalo 16 omwezi oguwedde emitwalo 16 mu 6 mu 324 be bantu ababadde bafa buli lunaku. Abantu abafa mu buli ssaawa babadde 693 buli ssaawa eyita okwetola ensi yonna. Abafa buli ddakiika eyita babadde 116 mu buli ddakiika eyita. Olwo buli sekonda eyita munnayuganda gwangoberera buli sekonda eyita bali wakati w'abantu omwezi oguwedde bali wakati w'abantu 3 ku 4. Njagala owulirize bulungi okusinza ku research gwe ngenda maaso n'okubanga nkufunira. Mu ggwanga erya China mu ggwanga erya China lyokka libadde lifiirwa buli lunaku oluyita lifiirwa abantu emitwalo 2 wuliriza
nja kunnyonnyola lwaki ennamba zikyuka awamu ne zitabuka ne ziwulikika ng'ennyingi. Bagita Next Edition TV. Mu ggwanga erya China bakwaga nti emitwalo 29 mu 311. Bino tetuli ku COVID-19, ladies and gentlemen. India ng'efiirwa abantu emitwalo 29 emitwalo 215 mu 49. United States nefiirwa abantu 7,523. Eggwanga lya Indonesia nerifiirwa abantu 5,718. Mu nsi ya Russia nefiirwa abantu 4,706. Pakistan nefiirwa abantu 4,351. Awo wenjagala obangera maaso n'okubanga nkoma katono nnyo nga sinnagenda ojja kwebuuza mu Africa. Egypt ebadde efiirwa abantu 1,864. Egypt. South Africa abantu 1,786. Munnayuganda gwagenda maaso n'okubanga ongoberera bagwagenda maaso n'okubanga otambulira ku nteekateeka zaffe eno. Bagita Next Edition TV. Njaga tugende maaso n'okubanga twetegereza olabe engeri abantu gye bagenda maaso n'okubanga bafaamu ensonga nga tonnaba kutendereza nti ate COVID-19 ate munnange bano bafa batya lolololo. Njagala kulaga omusujja gw'ensiri lwe lumu ku lumbe olukyasinze okufuta abantu abangi. Jukira munnayuganda gwagenda maaso n'okubanga ongoberera ng'oggyeko COVID-19 ne Spanish flu ze zimu ku nnyimba ezikyasinze okujja ne zittira abantu ku rate. Kugamba nakugamba nti buli kyase kiito oluvannyuma lw'emyaka 10 betunga twakava mu Second World War mu First World War lwali 1919 waliwo ekirwadde ekyabalukawo ekimanyirwa nga Spanish flu ekyagenda maaso n'okubanga kigoya abantu okubamalawo nga twolekera mu kyetwandiise nga twakava mu kyetwandiise First World War. Tugenda okuva mu First World War tuyingire mu Second World War mu 1945 ng'ate ekintu kikambwe nnyo ng'embeera mbi nnyo nga gyenkomekereza. Tugenda okuyingira mu Second World War ng'abantu bakava mu Spanish flu. Tuvudde mu Second World War emyaka giyise 2019 nga kumpi emyaka 10 n'omusobyo gwakayitawo kumpi emyaka gyalinga 2-3 egyali gyakayitawo ne tugenda mu kyetwandiise COVID-19. Ebimu ku bimbe ebikyasinze okubeera ebyobulabe abadde COVID-19 n'ekyekimbe kyetuyita Spanish flu kumpi ekyatta abantu millions 5 ez'abantu. Kakami Uganda gwagenda maaso n'okubanga ongobera bagwagenda maaso n'okubanga onfunira ku mukutu gwaffe guno ogwa Next Edition TV. Njagala kutegeezako gwe Munnayuganda angoberera abantu nga bagenda maaso n'okubanga bafa. Omusujja gw'ensiri omu kulumba olukyasinze okubeera olw'obulabe nga tetutunulidde Ebola tetunulidde kulwadde bulala wabula tuli ku muntu kulumbe olusinga okutta abantu abangi wabula nga abasinga ate okubanga bazaalibwa buli lunaku okusinziira ku UN oba United Nation okusinza ku research waayo gwe yasemba okubanga ekola mu mwaka gwa 2019 eraga nti kumpi mu mwaka gwa 2023 we guggwerako abantu millions 6 n'omusobyo okuva mu 2019 okutuuka 2023 waggwerako abantu millions 6 n'omusobyo be bagenda okubanga bafudde endwadde nenge ekibuku kisinga okubeera ekyobulabe omusujja gw'ensiri ku Munnayuganda agenda maaso n'okubanga ongoberera wabula abamu kwabo abazaalibwa buli lunaku bali emitwalo 16. Wuliriza walinako emitwalo 16 abafa n'omusobyo wano okusinziira ku bazaalibwa emitwalo 16 mu 14,711 buli lunaku abantu abazaalibwa. Kitegeeza bw'oyawulawo ku bantu abafa ojja kwekanga nga tusigazawo k'abantu batono nnyo kugamba nga gundi eri balanced bano bafa bano bayitawo bano bafa bano bayitawo. Wabula omulamwa gwange ogw'ennaku olwaleero gugenda kutambulira ku tekinologiya w'abazungu gwe baagala nakigendero lwaki bano abasajja beefubiridde okubanga basaanyaawo tageti yaabwe esinze ku tageti nga gye twandiise Daka continent oba ekizinga eky'omuddugavu Africa. Ensi gyekomye okubeera nga abantu bazaalira ku sipiidi ey'amaanyi ensi eyongedde okubanga efunda newankubadde nga abafa bafa. Omuzungu yagamba nti engeri yokka ey'okucreatingamu space
for the future generation oba omulembe oguliddako kwe kuleeta percentage rate y'abafa okubeera ng'eri waggulu nnyo ku bazaalibwa. Nti bwe tuba nga buli lunaku tusobola abantu buli sekende eyita ng'abaana babiri bazaalibwa leka abafa babeere 6 oba 10. Tusobole okucreatingawo space ey'abantu abeeyongera okuba nga bafuuka kwegamba ensi ebeera engazi. Nazi kuno nga Africa oba girwanise Daka continent oba Africa yemu ku continent eri fertile nga buli muntu yenna nga environment yaffe eri conducive. Omuzungu anoonya wagifundiza n'engeri y'okugyenyigiramuko n'okugidominatingamo. Omuzungu kye yakoze kye kitya kwe kukola buli kimu ekyetaagisa mu continents zaabwe America, Australia, Europe n'amawanga amalala gonna gonna Asia, nereeta buli kimu ekisikiriza omuddugavu okudduka mu nsi ye agende mu ziri ensi asobole okucreatinga space. Omuzungu kye kyakola kwe kuyisawo akaseera ng'omuddugavu maze okudduka mu continent yo yakomewo abeeko byateeka wano mu Africa. Yensonga lwaki buli kintu kyonna kisinga okubeera eky'obulabe wano mu Naigado gya ne weesanga nti abazungu bafuubye nnyo na buli kimu kyonna ekisoboka okukiinvestinga mu Africa. Era ojja ne weesanga nti COVID-19 okumu ku target n'abasajja kye baali bagezezzaako era okusa ku research alaga nti ne mu Wuhan mu kazinga ka Wuhan mu ggwanga erya China COVID mwe yabaluka mwe muri universities mu ggwanga erya China esingamu kaabagwira naddala abaddugavu Abafirika universities z'Abafirika mu kazinga Wuhan. Era okusa ku research alaga nti target yaabwe kano ka bacteria kali man made kubanga okusa ku research gwennina COVID-19 it was a bacteria eri man made oba it is a weapon eri man made nga kuliko kareya ku bacteria eyo. It is not virus ng'abamu bwe bagenda maaso n'okubanga bakistatinga. Some people state it okubeera nti it is a virus and some people state it okuba a bacteria. There is a difference between a bacteria and a virus. So why do we call it a bacteria? Okusinza ku America agamba nti akawuka kano Omuchina akakola ng'alina tageti y'abantu batagetize ensi efunze ng'ayagala to manufacture it direct kayingireko ne mu continent naddala ya Africa. After Africa ng'emaze okuba nga ekosebwa COVID-19 omuzungu ng'alina kujja oba oyagala tayagala ng'olina kumwetaaga olw'okutaakiriza kulumbe olwandibadde lukusalako Katonda yazza bibye. Reason being nti akawuka kano lwaki kaatyanga nnyo omusana nti kaabanga kakola nga kali koreya eri somehow okafuula a living thing. Omusana nga singa gukookya kano kaleya kakala mangu nti era bwe wabeeranga nako mu ngalo n'onaaba sabbuuni nga kangu kakufa kakosebwa mangu. Tujja mu Africa omwaka omusana 24/7 nga ne bw'oba oyagala otya nga temperature y'omu Africa wano ng'ejja kukosa nnyo nga tekasobola kutaayayirayo nga ne bw'oba oyagala otya. Kyova olaba nti mu kaseera k'enkuba ate kaddukanga nnyo ku percentage ekyasinza okubeera eyewaggulu ennyo. Kamunayigana njagala owulirize bulungi nti omuzungu ayagala kukosa na kukendeeza ku ngeri abantu gye tuzaalibwamu n'engeri gye tubeeramu kaabangi. Naye ekyebuuzibwa ekigendererwa ky'omuzungu ki? Omuzungu talina kigendererwa kiri biyondi nnyo okwawukanako ne ku kye ngenda okugamba, wabula ye ayagala kuwulira ng'ataddewo record nti at least ku nteekateeka za Katonda ne ku nature gye yatonderamu omuzungu alina kye yawakanyaako. Omuzungu nti alina kye yawakanyaako, yawakanya kiriwa? Agamba nti Katonda bw'aba asazeewo ng'ensi yagitonda bw'ati ffenaffe twagala kutondawo k'ensi yaffe eri bweti ne bweti. Balese family planning abantu ne bagiboola ne bagamba tetugenda kugenda ku family planning. Tulabye abamu bagifuniddemuko ebizimba, abamu bagifuniddemukko ebizibu. Bwe bamaze okulaba nga family planning abantu bagenze bagibuka babuuza nti wamu lwaki teriyo, bagamba here tuleeta kye twandiise LGBT oba ebisiyaga. Tugenda biinvestinga tya nti omuddugavu because yeetaaga ssente tugenda kuinvestinga mu kisiyaga kino kubanga tukimanyi you cannot sleep a man with a man ne mu having a child. Kitegeeza nti singa ensi tumala ogiinvestingamu ne tugimatiza ekyaffe kye twetaaga nti omukazi asobola okwebaka ne mukazi munne, omusajja asobola okwebaka ne musajja munne. Abantu bonna nti ba brainwashing bonna ne bategeera nti Marvin ali ku kamera bwe yeebaka ne mmeeya ne babeera nga bali committing nga kugamba bali addict ku ekyo
time egenda kutuuka ensi yonna ekibayinge olwo okuzaala tujja kuba tukendeezezza kubanga tutegere nti family planning everyone ali mu kugizisting kugamba ali mu kugiddukamu kati engeri yokayoka ey'okutaakirizaamu kino tubaleetere kino munnayuganda zegamba enfunda eziwera nti ebisiyaga si byo byokka ebikyagenda mu maaso n'okubanga bijja we still looking at everything buli kimu ekigenda okwapeninga kasita kiba nti omuzungu yalaba kiwakanya n'enteekateeka za katonda olunaku olwayo okusinziira ku kyerwandise ID 2020 munnayuganda gwagenda mu maaso n'okubanga ongobera tekinologi yono agamba twagala kusanyawo ku zi banka twagala okusanyawo mobile money system twagala okusanyawo buli nkola yonna ey'okutambulanga n'empapula ID 2020 omuntu ogenda kubanga you're the national ID yourself omawanga nga Bangladesh enkola eno yatandise omuntu nga bwogera noteekamuko ekinkumu mu lugalo wano nti batandika okukwata endagamuntu ebikoze bitya kakati olwayiro mu mavino ojja kuyingiranga mu banka ng'otuuka oyogera bwogezi njagala kino nga kivaayo buvi noti okuteekamu ebinkumu sibikoze bitya nti olwoba oyagala kukwata simu yo ogireka wako essimu neekuvugira wano n'ogikuba n'ogenda ng'oyogera okusekera mu mubiri n'owulira nti notandika kwogera balaba otambula weeyogeza yekka omuntu ng'oli equipment oba oli kyuma ekitambula obutambuzi nga kikoze nga bakozesa omubiri gwa katonda oba Allah gwe yatonda babazungu okugumanufacturing ogukolamu ebyabwe beetaaga katundu kasooka ekigendererwa ky'omuzungu as to why lwaki amaliridde okubanga asanyawo ensi ekyebuuzibwa ye bwakisanyawo asigala oba tasigala yenze muzukulu wa Kyaddondo Francis ye Next Edition TV gwe mukutu gwogoberera subscribing sharing commenting mbadde ne mavinipo ku kamera ate nga ya editor agenda maso n'okubanga akakweditingira ensonga mpiti mwenye ziri munda mu ggwanga erya Uganda wabula nkujjukiza subscribing sharing commenting ate nawe ayagala okulanga naffe ayagala okubanga atotambula naffe mu business ezenjawulo oli waddembo tutuukira ku namba y'essimu emavinipo gyagenda maso n'okubanga akuterawo ko maaso awo byonna osobola nga otuukira ku WhatsApp twogere ku nsonga mpitirivu nnyo. A very good evening.